جاكسونكو آية يقوم من البري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمسينا وأمس الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أصبحت منك أنسيت منك في نعمة وعافية وستر، فاتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهم ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الله تم يبزا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله جل جلاله تم يبزا وكتوه برام wakati mu bulamu n'atuteeramu ekyengera nga kirungo ssaabalungo eky'obusiraamu. Allah obusiraamu abuwa gw'ayagala n'abumma gw'aba ayagadde. Si magezi g'okuba akirimu olubeera olusookera ddala ye Allah jalla jalaalu. وينوكم ويبز على نعمة الإسلام وكفى بها من النعم. يبين قريب يعني بوباتو لنا وكيوكم ومسلام وكيوكم مالا. الله يختص برحمته من يشاء ويا قرى قواتي كاكو إكساج. الله ناكو روندا ورون دورو تاندي كروا كوكو بيرانتي وين قريب جانا ناكو فورو مسلام ناكو كبيرزا. قل آمنت بالله ثم استقم. كيرزا الله تريرين الله بايا غارو كولي ناغا انت فبانيو كفا كوليك كوسا ولا تموتن الا وانتم مسلمون. سوا الله اتوو بكاكا فو انت الله يا ينوب رامو بفنو كفا كوف. ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. ebyobulamu bwo n'okufa kwo tebiriimu mulala yenna oba kirala. Jinni teribimanyi bufaddi, obulamu bwo tirina kyebumanyi, wabula gwe weekulubeeseza ku majinni nti galina kye gamanyi kinene. Allah agaye nti obulamu bwo n'okufa kwo lillahi rabbil alamin. Rabbul alamin yabitegeera. Saba Allah atuwe okutegeera ekintu ekyo kituyambeko okutegeera ani gwe tulina okwe okuddukira gyali. Twabadde tuzze tutolontoka n'essuula yaffe suratul Baqara, ne tulaba nga Adamu alayhi ssalaam Allah amugambye abeere mu jjana ne mukyala we, naye omuyaaye Iblis laanatullahi alayhi n'atukwatira ensaalwa yatuleetera okutugoba mu jjana. Jjukira bwe baamugamba okuvuunama n'akola ki? N'alaga amawale. Ensaalwa eyo yeeyongera zaada tiinu billah, obudongo bweyongeramu amazzi ate okutugamba nti tugira tubeerako oko mu jjana. Wa fi ilmi llahi lazali, naye ng'okumanya kwa Allah okwedda amanyi nti tujja kuva mu jjana tujjewa ku nsi yali yakimanyi, naye n'agamba nti mugirawo mumulirako mu jjana, naye nga nze nkimanyi obudde bwonna mujja kuvaayo. Olw'omulabe wammwe oli abagobata batadde, bagamba akugobata kutadde tabula kyakusuuza empewo y'okumakya ekusuuza eminyira. Yatulemerako bamuze Allah n'agamba nti mugira mubeerakaawo, naye ng'akimanyi tujja kuvaayo tukomewo tutuukirize etteeka inni jailun fil ardi khalifa, munsi ngenda kuteekamu
ngena kutonderamu omuntu anaaberamu omusenze omutakansi abeere ku nsi Allah jalla jalalu okumanya kwe tekugwawo obugu byonna ayabimanyi ekiseera kyatuuka nga Quran eno bwe mugiraba yufassiru baduhu bada ebitundu ebimu bigenda bigaziya binne waabyo twakomye ku aya eya 38 Allah n'agamba kulna hbitu minha jamian twabagamba nti mwenna mukke muve eyono mu jjana twalaba nti abaava mu jjana baali bameka be baagobayo oba mu ggulu ne tujja wano mu ngeri ey'embiranya faima yaatiyannakum minni huda naye bwe munaabeera ku nsi netuwaaka wakati wange ne wakati wammwe tegenda kuggwawo mumwe nja kuleetamu nikulondamu ba abantu be naatuma eri bannaabwe nga bwe naalonda mu bamalayika bwe naatuma eri abantu Allahu yastafi min almalaikati rusula wa min annas yewe Allah alonda mu bamalayika gw'anaatuma ne mu bantu gw'anaatuma eri banne naye omuntu gwe naabanga nnonze n'abatuusaako obutume bwange nga bwe njagala muwangaalire ku nsi faman tabia hudaaya anaagoberera obuluŋŋamu bwe naabanga mbawadde fala khawfun alaihim wala hum yahzanun tebagenda kubeera nakutya wadde okunakuwala wa khasatan fi saati almaut naddala ku ssaawa ekyasinze okubeera entiisa ey'okuva mu bulamu bw'ensi abanaatambulira ku buluŋŋamu bwe naabanga mpadde abatume be nnonze mu bantu ne mubeera nga mwekutte muyina istiqaama amantu billah kul amantu billah thumma staqim ina allazina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun wa fi ayatin ukhra ngawe mugimanyi bwetambula agamba nti anaaba yeekutte ku buluŋŋamu bwe naaba mbaweereza obunaayita ku malayika bw'anaaleeta eri omuntu gwe nnonze abutwalire abantu abatakansi fala khawfun alayhim abanaabeera ku buluŋŋamu tebajja kuba na kutya omukkiriza kkiririza mu allah taba na kutya mu mbeera ze zonna ate wala hum yahzanun tebajja kukola ki kunakuwala yes embeera ejja kubeerawo naye nga banakuwala ekikola ki tebasobola kutuuka ku ddaali ga nti owange tafanga wa basiru ekyange tebakitwalira batyonga ekyabajega omukkiriza anaabeera yeekutte ku buluŋŋamu bwe naaba mbaweereza ajja kumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in gwe kyolabanga ekibi mukyo mulimu obulungi eri omukkiriza era omukkiriza bw'afiirwa omuntu we oba ekintu kyagamba atya allahuma ajirni fi musibati omusiba gumpadde allah ngwagalamu empeera wakhluf li khairan minha mpanyisizaamu ekisingako obulungi kubanga akimanyi biyadihi alkhair allah mumikono gye temuggwa birungi wano omusiba ogukyasinza okuba omunene kufa naye kufa omukkirizaga nti ai allah ono mututte okumutwala gwe yamututte naye mpaamu empeera mu kumutwala kuno ez'obugumiikiriza ajaba li amri almumin ina amrahu kullahu khair fain asabatuhu assara shakara fakana khaira lah wain asabatuhu addara sabara fakana khaira lah wala yakunu dhalika illa limuminin omukkiriza bwafuna ekirungi biba birungi gyali ng'ayita mu kwebaza ate bw'afuna omuswiba kiba kirungi gyali ng'ayita mu kumiikiriza inna allaha maa assabirin allah abeerawo n'abaki wabashiri assabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un omuswiba ogwo nawe kugwa bamanya nti allah bwatyo bwakikoze tebava nnyo mu mbeera genda wala
atene basaba wakati musibo gwa bawemwe kisingo bulungi era yali abikoledde bangi wallahu ya'lamu antum la ta'lamun yagamba wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun waliwo bye mutayagala ngate obulungi buli mu byo ate mwina bye mwagala ngate we wali obuzibu bwammwe mwebyo bye mwagala wallahu ya'lamu antum la ta'lamun Allah yamanyi temwina kimumanyi muleke amanyi abategerere tulina obukkiriza obwo nti Allah byonna yatusinga okumanya ayinza kukuggyako bujja mwana wo gw'oyagala wallahu ya'lamu antum la ta'lamun gumuyikiriza Allah musaba akuwanyisizeemu biyadihi lkhair mukono gwe tegugwa mubirungi wahuwa ala kulli shayin qadir ayi tulina kyojja musaba nekimulema gwe saba busabi Allah akuwemu ekirungi Allah agaye nti abanaagoberera obukuluŋŋamu bwe nnaabandeese nga buyita ku nnabbi gwe nnaabannonze fala khawfun alayhim ku ssaawa y'omusiba ssaaba siba ey'okufa ng'agenda okuva mu bulamu bw'ensi tajja kubanga atya gy'alaga wala hum yahzanuun n'okunakuwalira by'alese lwaki tata gy'alaga kubanga abadde akimanyi nti obudde bwonna ŋŋenda nga mweteefuteefu yakolereddeyo asiiba atola zaka agenda hijja asaala akola emirimu emirungi agenda ayina essuubi nti genda ganyinayo entandikwa ate agenda akimanyi nti abadde andabirira nze avuddewo naye asigadde mbasigaddewo tabana kutya abaana bange mukkiriza aguma n'amanya nti abadde atulabirira era alabirira abasigadde mu nsi yonna n'abange tayinza kukola ki tayinza baleka tolina kyoli mu bantu bo Allah baba akututte atwala n'aba abalala abantu bameka be tusanze nga bwe bwamuleka mwe bayitidde ne bavoera bulungi nga bakitaabwe bwe baaliwo baali bamulekwa naye bakitaabwe bwe baavaawo baafuna bakitaabwe ne babakwata ku mikono tembalabangako teri ayinza kukukwatako saawe naye bw'ofa wali mukwano gwa yaŋŋamba ndaza Sheikh Badri yaliwo Sheikh n'abantu abalabika nti banaku nnyo mubayambeko abaana baabwe basome ku Qur'an ne mugamba nti munenze siyamba ku muntu atali mulekwa wabula kye musabira musabira afe agire ki tutandika okubanga mu butuufu wabaawo engeri gy'okola ki agamba era mulimu abantu abalinga abaafa yadde balamu akalinga kaakubye omwana wa Samuna baamutuma Samuna n'aleeta ekiringa omukazi yakola atya naye ndowooza mwali bato temwakawulira fala khawfun alayhim wala hum yahzanun abakkiriza essaawa y'okufa tebaba nakutya gye balaga ate tebaba nakunakuwali abikoze eki batunyumiza batunyumiza abamanyi essaawa y'okufa abamanyi ebigambo ebibeera mu kufa ti omukkiriza bw'afa mumwanguye kubanga agamba atya kaddimuuni kaddimuuni wano sikyalinawo waaka waaka wa wano wambwa muntwale muntwale naye ate alina ntandikwa agamba atya yewunye tayagala kumuziikirawo kubanga yalaga sibiki naye tiyetamanyi abantu bagenda babuuza ku kiyama maasalaka kum fi sakar tabu kirwaki mu muliro guno nantayingirwa bagenda gaba atya lam nakum minal musallin ekizibu badde basaala basaala naye nga ffe tetuliyo omuliro gw'abatasaala sakar bamalayika beewuunya obukambwe bwagwo nga bwe babuuza nti ate mmwe mwakola ki ekitwa ekiba bisaanyizo kibi bye mwafuna ebibatuusizza guno nga teguyingirikika bagenda kuwa ensonga lam nakum minal musallin ekisooka tetubadde mubasaala walam nakum nutimu lmiskini emmere y'abanaku nga tetukwatako wakunna nakhudu maa alkhaidin mubajirika abasiraamu totusabbali wakunna nukadhibu yaumi ddiini twali tutumanyi nanu olunaku gyeruli hatta ataana liyakini twalabiddewo nga kufazze nga tetusadde tetusaddaase tulajani mu ssaawa y'okufa tusaddaake tebatukkiriza laula akhartani ila ajalin qaribe fa asaddaka waakun mina asari mugira munnindako temuntwala nsaddaake nange embeereko mi wasalihin kubanga sadaka efuula omuntu okuba mina salihin tasaddaku takunu mina salihin ojja kulaajanaobeere mu basalihin nga oyagala kuyita mu password kusaddaka abadan
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها أمويو نغفوتو لابي كتوبة نوني مويو بانوبو نبي تتوالا بلا جنانغا قويتو إنا چانجاو لوچو غينا تغامبا بتتو تابلين غبغو ببانج وبدي بكوزيكي ربي رجعوني سورة المؤمنون آي يشكومي ربي آي الله بغانيو كومبا يا كد بغامبه كو ارجعوني باندي كي لألي أعمل صالحا فيما تركت نقولي يوكو بيمبد الشكرا وصالحا أعمل صالحا صالحا وانو ويالي أغامبا مجي ملي مجي وصدك وكن من الصالحين لألي أعمل صالحا فيما تركت لا دمبا سداسي ولا صدك ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أهو بينغولو نغا أغيندا مجينيوي ولا بيكو منتونغا سبيد ينبالي مو يونغا أغيندا أهو بينغولو yatamatta agenda yekirachi agaga alinga limuka seplingi uu bajaji kumaramu agaziye mikono ananuka menyeka bajja kumenya olumenya olwana maddala olusinga lwe wemenya kale Allah nagamba banagoberera obulunga mu bwenabandese fala khawfun alayhi byonna ebitiisa tebijja kubanga bibatiisa bajja kumanya nti Allah yagize ki wala hum yahzanun ebyokunakuwala tebajja kuba nabyo nnyo kigenze wala waladhina kafaru abanawakanya bannabbi bye banaaba baleese nga biva gyendi wakadhabu bi ayatina amateeka ge tunaaba tuleese nga baga basomera ne bagaziimula أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أو بام چوتو بتفام اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار توين أنغا كسويدا يفيدا جيكا غبا باچا جيكرا اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار أجرنا أجرنا من النار غاليتا عندك دو وحالي يريد الدواء bwenkulaba ndaba mukyapu ayo wetuwangadde ate nga muntu wa mulimu tuli muddu wallahu ajirina minan nari naye nga tugaga n'okugaga ajirina ajirina minan nari allahumma ajirina ate omuliro zina ali ja allah twazina ngobanedda twakiranga muzigizi tukwagira ama mwazikiranga mu Luganda kye bayita okubiibya mashaallah olwesibe rumbe nedduwa sibe rumbe nedduwa okuzikira neki ne dansi edansi y'abasiraamu sebo mu Luwarabu gye bayita okuzikira mu Luwarabu olusoma ennyo ye zikiri abazikiri sewa ya zikiri wadhukuru Allah zikran kathira wasabihuhu bukratan wa asila ngatukola atenno baba adda kale kale ko twajiranga mukano wetu tisiwe abakulu ennyo ne bajira mukati wa atakuwa hahuna awali takuwa wasongo ekigali kisajja najira mbwa nanyenya nti ebune wonna eve wansi up and down atakuwa nebira ogekula ngo musajja ajira mukato ogekula musajja ajira mukato chichi ditakuwe mubunye ya shekhi naye kati enzikiri eriwo ani asobola otubamu ekifaananyi abavubuka omwana asitula akabina ng'ensi ejjere n'akakuba ebbanga eno wansi n'alatta naye bagiyita zikiri bagiyita batya ogambye kuzikira naye okwo kuzikira oba eno kati eriwo bagiyita batya eno bagiyita batya akrabu ila kadodi mina zikiri agaye nti abantu abanaaziimuula bannabbi be banaaleeta okuva gyendi ti ekyoto obutakivaamu tusaba Allah tutaasa ekyoto nga tetunnagenda ku aya ziva ku Adamu ne Iblis laanatullahi alaihi jajjaffe Adamu ne Maa jajjaffe mukyala jajja mwami alaihim assalaam katulabe aya endala eziri mu ssuula endala zigamba ki
Waliwa katubagira akawanvuka akaliwo ninga wan musuratul baqara batu wadde ko katono suratu tugambya al a'raf ayikumi nebiri waliwa watu kugazi yako kuchafaye ekyo ne sura endala tekiba kibi omuntu okubeera nti tukugaziriza ku nga tetunagenda ku topiki eyawukana na jajjaffe ku byali mu ggulu Allah jalla jalaluhu yatugamba wano سورة آية يكم أعراف آية تتاني كريكو كومي نيم وباكو كومي ولكد مكناكم في الأرض تواصلاو تباليتي منسيمو كاليري نغتوفاو أماني بيافايو بيتوزي تسمى أماني چينغامبا أكوبي لأي دي تامالايو تواصلاو تبافورا باتاكانسي مكناكم مكانكم في الارض نتي ايري باتوغامبا اسكن يا ادم اسكن انت وزوجك ايه توغامبا اسكن تشيغيزاكي مجرا مبيراكاو اني تايم موكولاكي ليزي ليزي زافادا نايه اوروفا نيومارو ابيونا ولقد مكناكم في الارض سواسالا و obutuuse bwammwe mu be batakansi baatusalirawo tujje tuwangalire wa fi lard ku nsi kuba yagamba inni jailun fi lardi khalifa jail bimaana khaliq ngenda kutondera mu nsi omuntu nga ye mutakansi agenda okubeerako ebyaliwo mwabitegeera sijja biddamu kati wana allah atujjukiza nti twasalawo obuwangaazi bwammwe mubera batakansi aha waja'alna lakum fiha ma'aisha jala bimaana khalaqa khalaqna lakum fil ardi ma'aisha twaba tondera buli kyonna ekyetaagisa obulamu bwammwe okuba obulungi waliwo ayina kyajula ku byomusana nti kyakufuna enkuba okisijeni amazzi ebyo waliwo ettaka gwe liboola nti gundi bwalima tebidda twabatondera ensi eno nga mugenda okubeera ne tugibaleetako ne tubatonderako waja'alna lakum fiha ma'aisha almaaisha maaisha maaisha esma maaisha ebiwangaazi obulamu bwammwe maaisha maaisha kale ne tusalawo tubateerewo ebinaabeezaawo obulamu bwammwe subhanallah subhanallah alladhi atkana kulla shay'in khalaqa والله يتوب ورم نجي مولي تريس الزوان وما خلقت الجنة والإنس إلا نجاكرا مبيبارا مومونسينز سبحان الله ناتوكو لي دجارا نجاري مومودو موميتي نتوسالا و تتيميتي تفويري نيميدو نيجا يا جارا موجيكوزا سيمبيبارا وبرام وموبايام بموكولاشي okusinza oluusi ng'alinga abato bange mu ddarusi z'okumakya ne ngandi subhanallah allah yatukolera n'atuwa ente ente embogo n'agiteeka mu ki mu ttale ente n'agiteeka wa ng'omukazi n'omwana bonna basobola okugikontrolinga si bwe kiri naye kigendererwa kyekiyaki lwaki baatuwa ente n'ebeera waka ng'oggyeeko bw'oba muwali mujjako ekyokulya ennyama subhanallah ente esobole okugenda okulya omuddo gwe mutajja kusobola kulya olweggulo musitame mu kibeere mukoleki mujjemu omuddo temwali kyawanye na mumbwa eyo mumbwa emala ani mulunzi wano asobola otubulya ente eri emidde emeka ku ttale eri emeka ku byeri abiriwa by'osobola okulya subhanallah allah naddire ente n'agituwa ewaka oli ali mu tawuni oli wamalundira mu tawuni ente erya emiddo gyonna naye nga buli muddo ogweteeka mu ddagala famasi enamba famasi
Ente ya dodo nakati ebiria subhanallah gweno olweggulo ne bakuga agenda mu pharmacy ojeye ekikopo kyaki okole ki obugumye ko tobuuka onywe bananga abanywa amata mubala baba tya bwe banyirira wane mu Buganda wempangalira amata ganywe babalwadde omwana wange otutatwe temujiraki no ajika gwako bwino tibayika omukono nejiika akabira nekabira nga takaina ko control naye akabina ko muganda jama kati bagula bugule mwafako jemu bujja bagula bugule atenga babu agala naye nakabana nkole bagula kagule kali origino sibe kiri kiki ako muganda rumonde yakagira kali kiki muwogo nawe wenyini ya detola ba ali ulaba kwa kwen kumanyi baba gamba nti amasu munga tiki kutaka na higa jira negazituka munga ali muswala enja ulo teribu banange tubele fair tubele honest banange enja ulo wakati ya abantu bali ye mune ya fwe abanywa kumata wano mwana bwalwala olukusense mama naleeta otanaga ati muzanyira ku mataga mwana wange mulwadde singa yaganywedde mulamu Allah natute yagamba subhanallah amatangajja wakati w'omusaayi n'obusa nimba kulira mu kakalaki akeru akalinge kanzu ya idi labanan khalisa amata pure munyweko ne billahi alaikum khatibu mwezo nywa mate mirundi emeka ko ulira asirise ayi achatubulira nokulimba kumulemye aba kutulimba nali mugambi omubiri gw'omuntu anywa amata tegutunulanga gugwo era mwena bwe mbalaba temwina njawulo nange oluva ku ddiba ogwa ku ggumba tewaliwo wakati awo tewaliwo kantu konna kabike ndowooza bannaye nenjawulo mugiraba Allah bwe yali atuni nti yazitondera banankole bokka zaali zaffe ffenna naye abategeera omugaso gwazo bo ne bagira ki oba muntegedde abanywa amata nno bayinza otufuga gemutanywe kututa Ibrahim gali mu proteini gali mu ki buli kimu agaye nti oyo musayansa mudarasa se bunyiramu abasayansa agaye nti amata gali buli kimu ate muwogo si ena gye giving food bano basanga betikka miti gya kalitunsi omunankole ayinza okwetikka kalitunsi amusobola kalitunsi miti bajjuza ekimotoka kiramba talidde ogenda okujala nga bweyebakawateka nti yafudde oyabuwaoyabuwa tinogwere yafudde nga yayuya talina kalina mubiri ate ayetikka miti gyamasanyalazi kiri wano nze wanzaala kuno ebiri ewaffe byenkunyumiza era byebiri ewammwe kirimu ankole omuganda ye musajja gwolaba ng'agenda afumbiza omwana gwaweredde emyaka aga namala ne diguri ne bamuwa enkoko naga akiwedde ne mwankole bawayo enkoko nekatitanakamafe bwekiri obanedde bali bawasi sente mmeka hali kuwa tambula keeyo ana singa twali tusobola okwewandiisa netufuna obutuuze mubika ebirala abaganda naali bavuddemu byembaagalamu si bye bingi
abantu batuleka wali olukuwe enkoko nogandi kiwedde ba nti muko tomukubanga omukuwadde mulamu enkoko ne uyogererako ebigambo eringa mumbwa ekola ku ndwadde bina ekire wano naga tubirie tubirie tugenda kulya muji nti mubirie ibiki kaunga kwaise kaunga Mirio ni asato wa samu kazi Oyo inzo mungo vanga betu kubaba afe Mirio ni asato Ali Omusajja okumanya wane wafe tuino vizibu Nange ndi muganda munamu Nebadiri ebibbo ne babyukamu ne byaleeta biringanya n'emigaati أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Naam. Shaali bado tunyumiza. Na wangalira ke Sudan. Na wabira yu. Neiche narabi Sudan. Ikita wasika yu mkazi. Wanga tuwakula nga nagasaji abakuru abakuru. Nga agandisi wa sanga mkazi. Esendi za ajireki. Zabu. Esendi za mkazi wa sumu mkazi. Nyinga bakazi jibali. Nyinga bakazi jibali. Era bonga bonga mukikomera ky'omuntu toyingira bo bwe wakawa kiki kikomera kikomera toyingira okulekanga nanyiri mu kugenze naye ne atayinagi asawe n'inde n'inde n'asa ko hatu mu kugazo toyingira mu kikomera era twanyanga funtu asuranga n'isu washabika nga Wali yangu ichekuru mbaba, abantu onewa kumuhanda kuchekuru. Mwaba umu ichekuru mchili wa mkanda wangu. Wetu wako nganya, kafu nendu kula kuchisini ya ichafu. Mtoto ulo kutepe ni tuli yembele. Gwaraba bulu watu ichekuru uli wafu. Bari bagamba, jotu warabi inti Adam bo yaliaka ya kila wa? Sibu yindi. Ate mama.
جدا أولوز إبليس تيأكل سيأكل أولوز إبليس سيأكل الله إبليس تيأكل وفي كاري كاتوكيلي زتوكاني أزوكوبا متاباني ووبا مزوكو نيني وانوالوي كيزيبو با أموانغا مالا كتوكا سينغا تتوبراوي كتو سينغا ku mikolo tuba singo kutimba n'okuyimba ebisigadde buli omu abiraba kale Allah atugambye subhanallah ate Allah buli kyatwogera kwa mazima agambye twasalawo ne tubawa makanakum fil ard makanakum fil ard ejana mwali mutuyumuliyo bubezi naye ekifo ekyobwebanga eki nsi si bwe kiri wajalna lakum fiha maaisha temwina kyemumanja kubikwatagana n'obulamu buli kimu kyemwetaaga mu bulamu kiri free of charge sibasasuza wano wetulabye mu corona oxygen nga siwa muzanya mu covid naye kati covid byagenda buli omu awanika nyindo n'asika gwayagala buli omu esikira nga gwayagala n'agamba twabateramu ebibeezaawo obulamu bwammwe ebyokulya ebyokunywa byonna byonna ne tubatebenkeza naye ekyomukisa omubi bye twawa kaliila ma tashkurun abeebaza batono bannange embuuza oli mu batono oba oli mu banji abatatawana kwebaza banne buli omu self evaluation webale mulabe Allah waga kalila nabawe ensi mutebenkerereko kyemwina kyemumanja buli kimu mu kiina naye abeebaza bamunaganwa twebazeeko olwaleero nti alhamdulillahi yadde yadde omaze emyaka abiri tomanyi kyekwebaza tugambeko nti alhamdulillahi alhamdulillahi alhamdulillah baliga twebazaako lwe twali mu ddalasa wano bulijjo nkugamba olaba ova ku mukolo omukulu ennyo gwe sijja kwogera linnya kubanga ababeera mu ddalasa mugume n'obulamu akagaa nti alhamdulillah kuba okwebaza kwa wano mala kuyisa mikono muki omuntu n'akakasa nti ekintu yeesi alhamdulillah ani yeebaza ng'ava mu buliri ngamba obuliri ngamba ani akyebaza ani ali akyebaziza agikawesa wuyaina n'abazzukulu n'abazzukulu bazadde bannaabwe teyeebazangako n'omugogo kwewese sheikh kalila ma tashkurun ate akyali mbuuko in one way ku myaka 8 weesiimye atuddeko wano wallahi bwe birisobagana nga byasobye byekisenge أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بانغا بايا تول كرسي تريم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ hey! لا تأخذه سنة ولا نوم إنغا جماع مولانا تالا بيكا كو جاكو لله ما في السماوات أقول هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق بس هيكا مبيري متبيري فيا تبيري فيا أني يبزا ani yeebaza olaba Allah akuwa omwana n'akugamba njagala osale embuzi emu ku muwala omulenzi osale embuzi bbiri ani akikola era buli muntu akugaseeka kati bwe biba byampitaku ngambe wali luddawa olubuto lwa myezi 9 kalila ma tashkurun okwebaza kwennyini kwe twabagamba kwabalema n'okwabwe kwennyini okuwulira nti balina kye beekoledde beebaze tebasobola naye omukazi lwali gamba nti nze ngumiikiriza nkoye ngenda ndayira hajja tuyagala mazima gennyini nga emmotoka zonna ze naleetebwamu nenju nenjukola nti bajja kubikuddiza abantu abo tebasaaga bwe baba bajja ekibaleeta toyinza kulowooza nti kyekyo oyinza okulowooza nekibaleeta lwakubulabika bulungi kibayinza kukubula nekituleeta kyekino naye bwe kibula byonna byewakoze temuli makulu n'oteebaza ku nsonga eyo kalila ma tashkurun abeebaza ndaba batono khatib
الله أكبر ندك بدوس يا ربي غبا غبا لا حول ولا قوة مالي بزيزاك أبابي غبي مولي نوغان توي بزيك الله الحمد لله رب العالمين ناوي وي بزي الحمد لله شعلي يا غامة انت بيتباتي تنى نابا ممروك نابا مسالي فجري موي بزي ايا غالو كدوكو كوي بزي di boba tonna na bangalo te webaza kale abebaza ndaba batono Allah yatutera we mifo yetu ebyebaza bingi na yakabu ne weba twabaga matu wano mwebalize wo sibalaba abebaza ekyo kwebaza na yerwa akite twebaza mulowoza lwaki mu bintu Allah byasinga okwagala ku nsi kuno kumwebaza mu bintu shaitani bye yeewerera maaso ga Allah ng'emugamba kati tiwala tajidu aktharahum nkukakasa abakwebaza ojja kusanga baamunaganwa ne Allah n'agamba qalila ma tashkurun walakad saddaka alayhim iblisu dhanna yeyali endowooza obulowooza eya ibulisi nga pulaninga pulaninga kati ge mazima agatambula ku ttaka seeka kakati nze akiika mwana nina musanvu bwe mbasa abasalira wasiramuse eggulo walakad khalaknakum fitwa abatonda bimunasaba haja njizukiza ekireesa akiiko okutulema mukimanyi kugiteeka mu luzungu Allah kyayagala mu hakiika si nyama ayagala kyayagala mu hakiika si musaayi nyama yammwe lakin yanaluhu ttakwa minkum Allah yagala kulaba nti omulimu gwe baakulagira wagukoze ekibalemesezza akiika akiika temwagitegedde akiika mwagifudde pate n'eryoka ekaluba akiika kusala nsulo n'ogigaba nga duhiya bannange duhiya bagitufumbira buli omu takwata kanyama ke n'agendaka naye kakati akiika weekulemedde otaddewo tenti n'oteekako omuceere amazzi ne soda omufumbi eyabadde embuzi y'emitwalo asatu gufuuse efuuse embaga ya miliyoni ya za sente haza laisa minasharifi shei bibi tulemesezza okola akiika akiika funa embuzi omwana muwaleemu omulenzi bbiri oba endiga zisale oyuzeyuzeemu seeka nkati omuweeko nze bwobanga osala akiika nga wompa ennyama etemala tompa tompa ate nfumba ebinyobwa ate n'ennyama saagala ani yaga nti akiika ekola ku kyalo ani yabaga nti akiika erina kubuna kika waliwo yali asaza duhiya n'abunya ekyalo bakugambye embuzi emu ate netetemala embuzi emu eba mu kiro mmeka shaaji kagwa kumi n'abbiri ze kiro gw'abantu bana bw'oba onompa akiika funa kaveera ka kiragala sika na kasukaali bw'oba tolina wa bano basingosingo nze tompa akabuzi kakutulamu emirundi ena oludda lwa waka oludda lwa maamu w'omukwano gwo abantu bana khalas naye kasa mwagifudde ba ekiki ekinyumu ba simagita batya awo ebyafiiridde byonna tokiwulira hadisi zawano tojja embuzi teyinza kumala bakika bonna abali kuziika bajje bali akiika y'omwana wo bali bamusanvu kiro kumi nabbi n'otema kiro kiro nze kiro tompajja mankusonyiye jazaka llahu khair bw'oba tosobola kumpa mukaveera kakiragala akabula akatompa genda ng'ogabira batannafumbiro abana abawasizza eggulo
kintu yaki kule chintu inna allaha yuhibbu min ahdikum idha amila amala yutqinahu kolo muri munga guri mutkan guri mu technology ngendo kutekanga waga nino muna angi ali chatu koze chikole kandi ali se umukono kwa mbuzi hea akika ya mwala wafu juzi tuwa liko kumbaga nangi ndi akika nga akika dada nyati wa suze kukatsebu sa ati akagunuwa kateka ku ahino teka kuhuko tukwe na mbuzi ala mkusonye jazaka allahu khair tompa njaka laba tikira bie nsome sa bari rusi ntondo ii kule chintu chiveyo na imu mwaka imu ite charo bako jaba abana batata abato kumbuze mu uzade nabi si chipia tichikola maulile ilawa wasa tumayito genda kuzara uzade Musa alayhi salamu Harun ichibye okukoperira kwekulesa ibado kola kati kwekola ibada yene nsiramwe gwe oliokokola erie enkristayo fima bad ebyo byikola woyagalide mukaise mukopako pimbi nimubiyingize eno nibitulemesa nembaga nowezi bezitulemeredde tugeze tukopako pebintu okukakana nga bagamba omwogezi wa sente mmeka kamukitundu songa imamu yali ogedde imamu wafe wa mitwale eki ate na yebazane Allah nawe ni mwagala mwito na ayogera anagamba DJ kwata mu kaigetje kwata shale sija baga na bintu bya mwe kubanga nyam inna dina yusr edini yafu nyangu walani yushadda dina ahadun illa ghalaba abagala okuteeka obungo dira mu dini bawunzi sete bakoze mikolo bawunzi sete bakoze seka akika ndi sinafuna za mere embuzi yo weri na ye sinafuna mchere sinafuna soda ate bangambye ndi nabagenyi tumanya abaji ababa wali mubachi omwali musalomu twalini mwumu mwagala nyo embuzi emu tugayi tujikutulamu emirundi emeka ina embuzi ensira muno n'omuwana agira ki esuwani ye nesepiki nebitegeera ki kyokola ye katusomese kasa tuli ba Buganda fenna Buganda buladde kala n'agamba nti abandeebaza batono Allah akukuluma ninga akukulumira nze naawe ani kufa yali de che misana ne yebaza tebanna mwe tebalira mupira kati mudwaliro ani ayagambye konti alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwaddi'in wala mustaghna anhu rabbuna ani bano bona tebali de mwasibi mwasibi te mwa hey temwina njawulo nange no mulala tulia buli ngente ola bagamba ne bwobo va mu toilet bwova yo gamota tugamba tuti abalero va kwaji kaweza gufrana kitegeza chinti ai mkama wange sonywa ai mkama wange sonywa bino byendi de ne mfuruma ensobi ze mbikoledde kunsonyiwa lwaki kiri musiraamu atakola nsobi ku byafulumye mu ngeri ki bakugambye falyanzuril insanu ila taamihi soko tunulire mmereyo ani agitunulira anna sababna almaa asaba ani yali afumitiriza nti emmere gyafulumye yava mazzi thumma shakakna al-arba shakka ogwo kwase ttaka omutunsi guitewo gwaffe faambatina fiha habban nitukutirako empeke za kasoni ani bene yali abifumukirizako olidde sowani yebijanjalo namba amazzi gani omusana gwani ani akuwadde amaanyi
يتكياني ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا ان يتديكم بك زوجا يا مكسوري جوفوزي فرمان اوغاندي بفرمان انا يغفرانا كاسونيوا بيون ناس ناجون سيكولوزا انا كونتي اوتشيريم wali wa tetaga duwe wali wa tajetaga kufurana kashu ya ndabi ada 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 Bebaga misami Allahu liman hamida nenda banga kwa nenga hao na rabi kafa mchalo. Techa alitumutu wa mutawuni ya sara na gaa sami Allahu liman. Nakula wala. Akabuni lukara ganti ya sahabu lukahafi. Atenga ya asitula na nyongi kala banga abava kusuna. Ya tuwala sente ya mini ugula chapati. Ismanyo ulio. Gufranak. Abamanya abambakamba nti olwokuba nti akaseera komaze mu toilet obadde toyogera kuki ku Allah obadde mu mbeera nga mbeera ya bukaba okuna middensi noganda sikuna mye mbugende so you are wali ya mera mutwenu na atakuna kani soji wa o mera mutwenu kula dama guno sredi roche nge mbile mbe jori mori nga MP o abamu neka sigara na koreza teni yo wafuni la dembe ngao simatomu zanga mbunu wa sigara Leda la mbutufu tu sana kwenye nyeri Allah. Nga tu sita mabubi. O msaji abadu imamu mbutu mle sita majari kati. Ay Allah sonyi wana. Sikuna mide dunia kwenye gari la bizibu. Nawe yonge na wobi yoko lila yo. Gufrana kasonyua. Kuganga. Batu gano kubaku nsinga tulibu erere na yewa li. Sana kusaba kusonyiwa. Nawe yonge na nebi lala. Saba Allah atusonyiwe. Inebi ntubyo nabye tulia bye tunywa. Mubutufu tusana kusaba Allah. Kusawe sema yunga tubifuru mamubili. Allah atusonyiwe. Tebili ko bismillah. Tebili ko alhamdulillah. Tuwali deburinga bisoro. Ay Allah bye tukole demu kulia. Bye tukole demu kunywa. Sonyiwa. Sonyiwa. Iranga buotumanyi. Bife. Bife. Kalila matashkurunu. Abeba zabatonu. ولكن خلقناكم فتوى باتوندا الله ياتى غتوبولي انت زين باتوندا ومانا ياتى غوكوغانتي زين كوزارا ولا باتاتا كوغانتي بين زين كوزارا اباتا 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 كوي انجويدا اباتا جيزاج تاتا وكوغا سوكو جيمانا انت وماني ديتا زين كوزارا Aba introduction ni chiba jiji. Aba ya kwe anjuli la. Mfika ya wafu wa yu msajja mkuni. Nga oi chitawe siya ya mzaya na agene ya kumama we. Na agene ya hiku mfumu wa mama we. Wa chitawe ya osama. Na yene ya isi za MPCMB. Ya mchaya ya mkuni. Kakati mama we nafa naye ngoli ayagala dda okuba omusajja ono amugobe wuwe naye omwana naye nga nyina agira ki yakubirira wafa namugamba nti musajja be wakitaata nerinnya lyennyini oyoulira alisimu yadulla ala musanna namugamba nti nkolaki kinsinga mama bagenda mumaaso mubazi Nadamu na mwita, sajia Mkola chichi no Eh, bari mkuzi Bari mkuzi nga Nadamu na mwita mkuku satu Sajia bi Wanji, mkola chi Tuzinga mama Akati Mkuzi mkama wange Mkutaka
Yali amutegeeza kwenzinga ono zinga ebibyo obutamanya lulimi era Uganda weyakomawo ne bulikya namugamba bakugubi atamanyi sharihi ibade sharihi maana mufradat kulaba nzinga ono mba ntegeeza zinga ebibyo niye teyakitegeera niye taga sharihi era Uganda weyamutegeeza kitugiri batugobedde mu bibuuzo biri oli asajja bakulu hikma yatyo mugandi nkugobye naye yabubuza nkola ki abakulu naawe zinga ebibyo so allah otubuulira nti nze nabakola alina kyategeeza jjajjaffe bamukola muki adamu alaihi ssalaamu mutaka ate ffe tukolebwa muki tokyewuunya abasooka okukola emmotoka eyasooka si yeriwo olwaleero si bwe kiri bassebo ebintu bikyuka erinnya lisigala lyerimu naye nga eprocessi zikoze ki zikyuse ffe tugenza okukulanga essimu zibeerako post office ate abataakulira mu tawuni ekyo kyobawulira kiwulire tubadde watuli wano nga tulina tv naye nga zirina amakundi niyo olwaleero tv tuzirabira kuki ensi zeetambula twasookera gulamufu omusaa zeetegereza bahaji kagwa oba baziraba nitugenda kuki record player nitudda ku di kaseti nitudda ku deke nitudda kuki kakati byetuliko tetukyabitegeera tetukyabimanyi ebinajja mu maaso tuli tubadde n'akabina nga mubiri naye kati akabina bagule kagule munno gwe watutte mu looji la kadara llah agenda okweyambula bwati ng'akateeka wali ate gweko abadde oyagala noga nti jama ate ekyampadde appetite okiggyeeko nti kwata sente ogende kati ebintu byakyuse ne allah jalla jalalu yatutonda originale mu ttaka niye ate n'atukyusa n'atandika tukola muki nagamba nti walakad khalaqnakum tebabalimba ffe twabatonda thumma bwe twamala okubatonda sawarnakum ffe twabawa ebifaananyi buli omu ekifaananyi kyolimu subhanallah buli muntu ekifaananyi kyowulira kyowuliranga nogamba nti mbakuba ekyo ekifaananyi ffe twakikuwa waali kyebazizzaako ebifaananyi bye mulimu ffe twabibawa kati buli woogerega ekifaananyi oba ogereza ennanyini ki kifaananyi buli woogerega nti ndaba ate ono ngumanya nti togereza ono ogereza ani ffe twabawa ebifaananyi thumma oluvannyuma kulna lilmalaikati sujudu twagaba malayika bavuuname eri adamu bavuunamire jajjamu adamu fasajadu ne bavuunama ila ibuliisi okugjako omuyaayi ibulisi lam yakun min assajidin yaganira ddala okuvuunama qala allah amubuuza byetutawulidde eri ma manaaka ki ekikuganye alla tasujuda id amartuka ki ekikuganye okuvuunama kati nkulagidde okuvuunama awo waliwo direct speech egamba nti kaagaana okuvuunama ne bakagamba nkwagala ku ttaka ne kagamba sijja bakabuuza ensonga qala ne kagamba ana khairu minhu nse mulungi asinga kino khalaktani min naarin nze wantunda mu muliro wa khalaktahu min tiin ono omukoze mu budongo nyoza mumanyi enjawulo n'obudongo omuliro nakyo obudongo ate koomala obigatta saitwani n'omuntu ofuna buloka yeebutebi oba okutegedde okutegedde bwoddira omuliro n'oguteeka n'obudongo ofuna ekintu ekigumu
bodira omuntu gwe bakola mu budongo n'omugatta ne saitwani basamire ofunuwe mbutu nga ajja kusobola kwa Allah. Yagamba oyo ye avudde wano nga mushiri kwadiringa na shaitani, oyo sinza na musonyiwa kubanga akaluba. Ndowooza omushiri kumumanyi Allah oyamwe oganza otya omuliro ng'oli bulooka ne mukolaganira wamu mugenda kufulumya bulooka nabaki enjoki ennamba eki etali mu nkonwa tolina kye bajja kukugamba n'okikola. Wabula ate mutaka istahwadha alaihimu shaitaanu sitaani egenda kukuwamba. Alam tara yeggwe tulaba anna arsalna shayatina omuntu bwabbinkira mu sitaani naffe tuzimuga nti nituzikuteera alalkafirin kasaka okafuwala sitaani tuzikuteera tauzuhum azza nezikunyenyanga zikuzze no zikuzze eri walabyeko omuntu ng'atuddeko saitwani webasamirira emmandu wange eri ku mutwe Allah emuzero nemuzeri nemuzero nemuzeri ngata istahwadha alayhi shaitani emuwambye gero kulanga bakani bazukuru ngasiya yogera emuwambye ko netwaka yonna etandise mubinusa ewamwe tebasamira uzuhum azza zikuzero nezikuzeri kasazitani kanga olwo abazukuru bakubengalo nga guli ku adhabu oyingira omuliro nga balaba onywa ekidomola ky'omwenge n'okimalamu muddeeyo eka mwetegereze bajjajjammwe simayowuli omuntu bwabbinkira mu ssabo nga sitaani zimaze omuwamba Allah ganzikuteera nuwallihi matawalla kyosazeewo okubeera nti ffe tukikuteera. Allah agamba kasita sitaani yaleeta olunkulu qaala n'agamba fahbit minha va muggulu fama yakunu laka an tatakabbara fiiha tosobole eno kwekuluntalizaayo fakhruj innaka min assaghirin furuma ove muggulu naye olibeeranga omunyoomoofu bali kuzimbiranga obuyumba obwessubi wansi w'omuti bagantiabebajjajja okuva ku adamu bali awo olibeeranga mu bantu swagirina abaki abawansi era bano bamuzeeyi ogenda okusikayo akabbo nga bamuteereddemu ebinusu ebirimu ebituli ebyedda ku mulembe gwa ssaabasajja kabaka biri omwo obubuga obukadde bo basula ku bulangiti za byoya innaka min assaghirin olibeera mu banyoomoofu genda otunuulire ebintu ebyo gye bifaanana obumwanyi ku musiri gw'emmwanyi bamuwaako buna si musiri muzibu abamuwaako buna musiri mulamba waliwo yajjajjaga waawe kutya era asaagire era bwe twabanga tunywedde amazzi nga tukyalina shiriki waffe wano wedda tusaba Allah tusaasire bwabanga ogenda okunywa amazzi go gwonya tampeko namba naye osooka kuba waakuba olina okuva ku adamu obayirako buyizi ne asaagirin bagagabana batya n'abakamenta amala kukolako bbali n'alyoka atunuza muki olibeeranga ekya kituufu min assaghirin sitaani ziri nyoomoofu era ndowooza bw'oba ogenda eri abantu abo abazikuliriza era olabanga embeera ya bunyoomoofu qaala shaitaani erina akantu ke yakola kenneewuunya yeekuluntaliza mu maaso ga Allah ne Allah n'agikolimira n'agigamba eno tebeekuluntalizaayo genda owangaalire gy'ondiwangaalira nga tolina kitiibwa oyagadde ekitiibwa okiggyeeko okifiiriddwa man taajjala bishai uqiba bihirmani oyagadde okuweebwa ekitiibwa tukikwambudde
n'agamba ati akaala anzirni mukama wange nkusaba ompangaaze subhanallah teriyo muntu ategeera allah nga shaitaani bwe yali emutegeera gwe bamaze okukambuwalira bwe batyo yamanya nti ne bwe musaba ajja kumpa allah tamma musabye shaitaani kye yasaba toyinza kukisaba ate kye baajuwa tebayinza kukiwa muntu mulala awamu wakati mumbiranye n'ebigambo ebisongovu wakati waayo khalaktani minnaari wa khalaktahu min tiini kala fakhruj minha nenaga nti ebyo byonna mbikkiriza obutakkaanya obubaddewo mu ggulu ŋŋenda kuvaayo naye mukama wange nyina kyenkusaba awo basabirawo basabirawo subhanallah olaba okwata mukazi na musajja n'otabuka ayinza okusaba transporti ayinza okusaba ezituuseeka naye ye allah eyetanyiiga byaffe embiranye yonna gyowulire yaliwo shaitaani yayisaawo okusaba nga allah ayagala kuyigiriza nti gwe atayinkana saitaani oyinza ty obutansaba nga te saitaani ku mbiranye najuwa bampeereze obukondomu bwange obwo tubadde tubukozesa obusigaddewo babumpe okkiriza obumuwa naye allah tali ebyo allah ali bibye bw'aba shaitaani wulira akagamba ako lwaki bakaleese ebigambo obiwulidde si birungi wakati wa allah neki naye ibuliisi amanyi nti teyinza kusaba allah n'atakuwa tekisoboka yanagaye nti waidha saalaka ibaada anni fainni qaribun ujibu watadai gwe nze ndi kuli ku lusegere nsaba onaye ibuliisi wakati mumbiranye yayisaawo okusaba kwe qaala anzirni nkusaba ompa obuwangaazi ila yaumi yubathuun naye njagala buwangaazi mpangale paka kiyama abantu lwe balizuukira saagala buwangaazi bwabuno n'asaba ettetebwa kwe toyinza kulisaba nange sinza ddisaba nomala tayinza ddisaba ate kyewaka kyewali gwe baliwa sheitaani wulira bwe yasaba bw'obanga osaba allah bakutegeeza ki tosabanga gaali sabanga saitaani bwe yasaba kopa ku saitaani ensaba entuufu osaba kinene sitaani yagaa njagala obuwangaazi mukama wange bumpe embiranye teri wakati wange naawe eri wakati wange nekyokoze kino kyo ekyo kyonkubuulira kikafuuwe sisobola ekyo kikafuuwe siyinza kivuunamira enekyo tekiŋŋanda kukusaba manyi ojja kumpa gwe wankola kubanga khalaktani gwe wantonda oba kitegedde tauhidi rububiya emukakasa gwe wantonda kino kyokoze nkiraba naye nzo kivuunamira kikafuuwe si omukama yinsaba kumpa buwangaazi ate njagala tuwangaale mpaka ne bazzukulu bange nsaba kiyama tulabe qaala n'agamba innaka minal mundarin nkuwadde kyosabye sigenda kukutta ngaekiyama tekinnatuuka pozi katuleetera olumbugu kikyoba oyigamu nti allah bweoba omusaba tomusaasira obugagga bwe fedda ne bwe tumusaba talina kyakenderako nga buli omu bamuwadde ki hadisi eyigamba tisinga abantu bakuŋŋaana fi saidin wahid mu kisaawe kimu abatusooka okubeerawo paka alisembayo amajinni n'abantu summa saala kulla wahidin minkum masalata buli omu kyayagala kyeyawandiika edda n'akinsaba era faataitu kulla wahidin minkum masalata buli mu nemuwanga bw'asabye abafuso abeggali omuka abennyonyi bonna nembawa nga mu miti anaasembayo okuba nenyono ntono 10 manakasa dhalika mima indi shei temwina kyemunkendezaako n'akaki illa mpozi kama yankusu lmikhyata ng'empiso bweyinza okukendeeza idha udihira albahar bwebonga ogijje mu nyanja etonda erijjirako lyemba mubuze kati oyo asabye bwatya nino omugandi nenonda 15 ugwe era mpozi nga bwe kuli kulonda saba binene billahi alaikum nze nammwe ani yali asabye allah n'atamuwa aye seeka siina motoka wagisa oyinayo edduwa nga oyogera sincerely speaking waliwo oluwali siriasi ng'osaba emmotoka weeruli
era buli muntu kati azuka buzukusi oba nsaba emmotoka sooba sandika saba musaba bakazi ate just osaba mukazi ali nakuutula saba omukazi tayiban rabbana atina fi dunia تسبب يا كانت ومن الناس ما يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ولو أبسب أن قبل يا الدنيا في الآخرة بفاي أي الله نزل جاك يجاني بيقولي وان سجاك عندنا يو نعكان قوادة ها وليد زميراني ستاني سبي بكوزيتي أتس شيطان يا ليش ما ينتي الله وامحتا ينزك سازام كاتي أتجندو كلا جيم بيسنسي وفنعا بكجوا Mbila nyo julia. Na agamba fabima agawaitani. Echitufu ngabu mfudo mguagwa. Uroku jemironu. Algawaya mguagwa. Echikambu mguagwa mrugana chitekirika. Ngabu mfudo mjega. Ununga ya vide koku mfudo mjega. Nengo kwa mguru kuruono. Je. Kasatu inatugenda fena. Yabagambi mugenda muke kunsi sibu yagambi wallahi kastajara gajendaga obwangazi tompadde ne subhanallah lawa shaytan subhanallah daba wetegedde allah anti musabye nampa wakati mukanyola bicha daba bamazo muwarere ebulire mpisembi fabima agawaitani nga bonfu bonyigide notuko kumpito mugwagwa olwogano ono kumuvunamira tie la aq'udanna lahum ngenda kubatulira abana b'omwami ono agenda kuzala nange nzale naye kenge ngenda kusitama ngenda kubatulira siratakal mustaqim buli wono teke kube tufu bajja kusanga wendi nga nasitamye dda olaga wantu kusala Uwela videnti asano yekuba. Nja kutula u. Bulia wali umuzikiti. Abantu abachama kumuzikiti bebanji. Genu la baba likuwa mbiasi. Tebama nyi wando ntusara. Mutaka ya gamba bulia wali sirata almustakima ngenda kutula u. Aja kuwasomu kazi nga muwasizamu busilamu. Ngenda mumu tamia. Okuwasasie sirata almustakima. Ate muagazi se hau sigaro. Ngenda baga za riba. Bacha wawu sobuzi. Ngenda baga za juisi. Bacha wamazi. Juisi omtekedi. Omu kazi ya gambia. Wetukua ataba antukumi mukaga mchi. Watu rafiki. Dimuamure. Dimuwa njinafi msilamu. Yagawa silamu ramadhani weje tugenda kuchibambulira. Duaji omutaka yagambye akika ngenda kubaga zebilala akika tebajja zikola buli awali ekyo obusilamu awengendo okutula omusajja anonye sente za akika atuweze emyaka abiri nga tagisaze naye nga fil hakika esente zateko obuteesi mukufuwa abayimbi ezo sizimanyi muwendo ewange njagala bakolereyo ewo tebajja kukola duaji Ono kwe tugenda na ya mviride kwa kukubwa ndi kusuwa diru ndi wa mmuliro. Na ye azali tuzali tuwabike zabike mipira. Usia mnebo kukandi bwe. Tie. Ono ya bewelira. Alamu ahadi ilaikum yaba ni adama. Ala taabudu. Inna hulakum. Aduwu mubina ategwe mudiringa na ye. Ekasi kwe mudiringa na ye. Nebatu tera nafe. Buli wanawe wayari tutegede. Nebatu tera wedua. Allahuma janibi na shaitana. Wajanibi shaitana wa marazakitana. Bamekaba jisoma. Bantubali alari. Emele bismillah bamekaba jisoma. Bamekaba yeba zanga mamazuku ya. Bamekaba ogera chino na chiri. Buli suratan mustakima. Nabi wana bagamba. Antuwanu mkolelewo. Muja kufuni lao. Au chikafuwe. Okujaka batone nyo. Irando uza bugendo kutuni ya bali mutabu ni wano. Mweba anjo baneda. Genda kapira kasingo. Ngekuba nebu wekula. Abasajja batu yize chintu chidi muo muka. Nebatulonda abantu kumi na babili. Ngabago bachikube. Bachikuba bukubi.
kukuba uchikubi ninga fenda tuli ya ututunulia bakuba chiliba dela tuli no wongo Awa kutekendo Siraituani yajja nedide chipira na achifuwa muu muka Na ganti abata zanya mujimu kubendu ulu Nitulonda mua abana zanya Nitulonda muna fabana atevi Atevi batugobye Batugobye na inshallah tujako Inshallah Baba agala muzikiti golo kipa baku agala ku asuri Hayya ala swala No maro gani kamaro kusara nzijenku ate Shaitani wallahi ketuli burungi Ayete yategera Allah wama qadara Allah haqa qadir Allah bamula bangu muntu Oyo mutaka yamuwamba na nasullah Allah bamwerabira Allah tebogera naye batyo abantu baniginidde wano ku nsi bakoledde ekyejo mu busiraamu naye bambi basaasire butamanya omuntu nga tamanya asaasirwa oyo tamanyi bambi tamanyi ani yamulagira tamanyi ki kyakola kubanga Allah yagamba mu aya eno naga thumma ekyokubatuulira mu kkubo nga nkimazi tatudde mu kkubo atudde kati yagambye ngenda kusitama buli awali akakubo akali siratal mustakima ngenda kusitamawo tojja kubasangayo mu mizikiti sijobagala aya buli wayi siratal mustakima njagala otundye siratal mustakima ogirabye bwagituddemu thumma ekyokutuula nga nkivuddeko laati yannahu ngenda kubawerekera okutuula kati nkuvuddeko ekikunsu kyensazeewo okugenda nakyo abo ngenda kutambula nabo mimbaine aidihim njja kubava mu maaso wa min khalfihim mbave mabega wa an aimanihim ku ddyo wa an shamailihim ku kkono awo ayina wakulese wala tajidu aktharahum shakirin oyagala okwebaza naye ngenda bagaano kye bayita okwebaza ezo za akiika tebajja zikola nabyonnabyo nze njogera ebyetaaga okwebaza tewali ajja kwebaza mu bintu Allah byayagala kwe kwebaza yagaa wa ista'adhana rabbukum mujjukire Allah bwe yakola ekirango special announcement n'agamba atya la in shakartum kenna balaba mwakebaza la azidannakum mumaze okumpa password y'okubongera wala in kafartum mukafuwale mweise kikafiri mugano okwebaza ina adhabi buli yazinako ne zikugwako tobuuza lwaki zaggwawo ina adhabi walugwamu nga totegedde kati gwe buuza seeka beebaza batya enneebaza za bika bya njawulo waliwo okwebaza naawe kwotegedde okw'ebigambo waliwo okwebaza kw'ebikolwa okuyitiriza okukola sunna Omubaka sallallahu alaihi wasallam asaali ekiro n'ebigere nebikola ki mukyala wa mugandi baakusonyiwa amazambi geotanakola n'ebyo gonna ge wali okozeeko ofiira ki yamugamba atya afala akuna abdun shakura tuyagala mbeere mubaddu abeebaza ennyo shakura faula sigatul mubalaga tuyagala mbeere mubeebaza otegedde oyo yeebaliza muki mukusaala nga sala faradho banedda sunna
ate kugenda kweba zotya mukwebaka webake wagamba kali aline kasoli afuni emili ndi nomuka kweba de aga twaliba chanda bakunye mukatanzi Bwo tunulira kuli maso tojja kumanya tunuli aliye mabega bobanga oyayise mukusala eyo zaka bajikakatikako naye kwali kukuyamba kwebaza byokoze eki byabugagga bwo webaza olwempaka ate n'olwempaka nalwo olukoze eki kaide eri nti omuntu asaddaka tasobola kwavuwala bulabanga osaddaka n'oyavuwala manya olina ekizibu ekirala naye bwolabanga toyagala kusaddaka kabonero nti saitwani yakuwamba era kyalibadde kya mumpisa buli lunaku okugoberera eyayo egamba wamima razaknahum kyenkuwadde on daily basis ng'omanyi nti okifunye nga wakedde tokirina menyako nkukuumire maali Allah yagamba te mu Qur'an الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء ثانيه باتيسه تيسانتي بوغا بوغندا كوابوالا كيفي بالاغيرا كودوالا الفحشاء البخل والله واتكو السيد يا الله يعيدكم مغفره منه وفضلا يا باغامبا بمنا صدقا نغندا كوبونغرا اتمبا سونيوي نيكي والله واسع عليم تيمويرا ليكيران تي بيجاموغواكو ate kyabagamba akimanyi fubanga nnyo okulaba nti buli lunaku obaako kyokola ki kiteeke mu mbeera ze eza bulijjo tebalina kye bakugambye nti saddaka kyenkana bwe kiti naye wamima razakana eyo riziki Allah gikugyeko si magezi kaagaye razakna fe tukuwadde fe si magezi ko abadan tobeeranga karuna yagamba innama utitu wala ilmin indi bino nbifunye lwa bwongo tosiriwale nnyo n'ogamba nti lwakuba nasoma busawo eno liziki lwakuba nasoma bwaloya baloya bangi abatali nga ggwe n'obwaloya bwennyini ilimu yani wattaku llaha wayuallimukum llah allama linsana ma lam Allah yayigiriza omuntu byabadde tamanyi nebukeesa enkya ng'omanyi tukiyite nnyo allama alilmu min allah Allah yayigiriza allama alinsan gwe yakuwa n'osoma obwaloya gwe yakuwa n'osoma obwa dokita gwe yakuma ilimu y'okusoma ate n'akuwa ilimu y'okwokya enzigi anti wano ewaffe abagudde bye bakola emirimu egitali gya ofiisi omwana ebyokusoma byamulemye era mutwala mbya mikono ebyomukono si kusoma byabalemeddwa kukolaki si bwe kiri wane waffe muwangalira nange endowooza mbu abatalina amagezi be bakola ebyemikono ate abalina amagezi ne bagula ku batalina amagezi simanyi oba muki enagaana ebyo bya buganda sa nali nsobola okulya obutuuzi ewalala ebyawantu tebigattika abatalina amagezi be bakola ebyemikono agasoma gaabalema kyokka ate bali be bamala okukola bye bakoze ne abana abatalina amagezi ne be baguza ebintu buloka buzigula ku batalina amagezi abalina amagezi tebasobola zikuba n'enzigi bwe batyo n'okukomerera ennyumba simanyi owulira si bwe kiri Allah allama alinsana ma lam yalam ono muyigiriza okukuba ebuloka tuzeetaaga mwenna munaabeera mu ddwaliro twetaaga abajja keesi z'abafu anaagenda zisoma abantu banaafa banaabateekawa ono twetaaga asomeko katono ajje akole emirimu abantu babaziike allama yayigiriza alilmu min allah la ilma lana illa ma allamtana bamalayika bagaite tulina irimu okujjako ng'otukoze ki ate gwe atali malayika bw'oba tosobodde bya ssomero tebakutiisatiisa olina by'osobola osobola okubajja ne tufuna oluggi lw'omuzikiti osobola okubaako kyokola
Allah hizo kubanga kwa kuwa chapati buzi kuba bulimutu waganti yewuyo. Tuzeta aga chapati manida. Dokita naja nafa kubanga bantu ataja tuwe chapati. Mwekataba kuwa chapati mugenda kufa. Ate abana bafeba dewo. Bulimuni mkwe naba nanyini kuo. Allah naku igiriza. Ha. Gamba go go wachuka bana ngaba kuba chapati kwama alama al-insan ma lam ya'lam Allah kwa yakuyigiriza bufubi abalemetwa kusoma tegendo bufubi ebyenyanja tubyagalo banedda tubyetaka gwa kuyigiriza echo ate ilmu Allah jigaba ngata kuwadde kintu chonna nibakwa ndi ani yakuyigirizo komerere nyumba ti amunanga natulanga kutunze bakomerera naye gwate noje tunuru okumala omwaka ngato ina battery osobola kuteka ko alama al-insana ma lam ya'lam mu bwongo mwebuli naye Allah tya kwakute ekyo tya chikulondera mbuza mwene bigere byamwe biramu siwe kiri Nomu pira mugumanyi. Siwe chiri. Walu wakubanga sara. Oba mmane. Gine weyore le sendi. Ibungeriza bakuweta. Ibigere bilamu. Neru wache. Ilmu teko lachi. Alama Allah liya jimu wa. Baku gamba kubapena nukuba wakulu. Bongere ye miti wakulu. Eyo ilmu omupira tsebo tegubera mbigerebo kanetu wakete kukuba mutwe nekwatagana chi nebigere kakati eyo byatuka kuchebega begane weta baganti kakati wachi kompya tokumaiti ngumanyi nkubo kuba gwachalo gende bulaye bakuwisindi zile zikutotoka nanga bukolwa baba kula baba zero baba jeno mwe mwabachi muliko mindi chikaji bigere chiki katenge bigere bila mune njala temuli wavamu Niba kuwa mpiro ulawe. Hili muteri iwo siyo. Haa, singuru waleo baga ndi. Ayimbo limba lwe guanga. Juzi wa itali wa East Africa. Tuwaka lokolo limba wa East Africa. Haba nebata ni kuku imba. Oleza sente bazilia. Kujimba kujimbi mtu watula watu de. Nata ndi kuku imba. Haba nebata ni kuku lugula. Okukakananga abasuzi zaba tunula. Kati nawe gendo kubetali. Haba ntupaji. Ngavya bwerere bwa sisa suza urabamana Allah ya kuwa ilmu ekirune chikwata bene baganti omwana oyayimbi oluyimba tena ayongera nibwo ne bali kuwandikira no usuana ru akati bantu yimbe mu luyimba lwe gwango olira amalobozi ada khalas ugayimba nga bolabi uraba ne kitiba kya basajja bamuti bakimanyi so Allah subhanahu wa ta'ala atunyonyera anti shaitani yatewerera kujone kukono Nafo busilamu Allah naganti nange sibalekeredde nja kusindika nabbi aleto bulungamu mujajiitako inshallah tusaba Allah tuwamanya gajiitako naye buli we batu teera zikiri wala tania fi zikiri zikiri tuziteeka mu okusaaga bwe bagamba nti wanoyogera kino baba bakitegeeza botachogera omutaka akukoleza eki akutwala tolya kitazisaliddwako bismillah tolya Gobo chilia umutaka kutwara. Tuli mbele nga tusumi bismillah. Tuli mamazi nga tusumi bismillah. Genda kubulio sumi bismillah. Sitani keze kuzirike kuza njira kumutwe. Ni utu ndio msajja mkuru yeba sayarimu aseka. Mugandi haji useka anti. Ase naseka. Mingo wadda alimu useke mpitili. Yeba seti ya sumi kubismillah. Emele tekuli bismillah. Busaitua nebu mza njirako. Agendo kera kumacha. Nga yake enda kuobu. Agenda kuna abajanabu. Ala nagandi ngeri jyo badde webase obo bwenzi nkusonyi nabo gendo sale tulina zambi mutomedde busaitwa ndi bumekanga mwebase tebu tete kuli bismillah busaitwa ndi bumalaya ya wonna ate okumaye buzibu nyo mukiroto oyinza okuyinza akalalu oyinza okwetiba nga kalaluka mutendo kali yarabbi oba kiki kino nga saitwani yagadde kuzanyise lwaki webase tosomye okwerotera kitufu naye ne yotera kumulalu Wakati akokoka mazi toina musango naye kendo jiri nabo kendo sare ne kisibo kye ne bakireka ne ngo oli munyivu akalalu ko kukyalo
Meyenga waliwo yali yeebaseeko emisana n'asoma bisimi lla nogamba nti ekisibo kyo tokifudde kasita kalalwo kalabi nokakyawa nonoka mbadde nkawa n'esinde syadeka mbadde gwokasobezaako kainowe ko tekategedde nti obwedde olinako genda onaabe kale Allah n'atusaasirira mu kirooto byonna byokoledde mu kirooto tolina zambi era ne bwoba oyagala okuddamu ng'owasiibye oddemu okendeko alhamdulillah ddamu genda emirundi gyoyagala kasoba nga weebase Allah birahmati yatusaasira kati eyo embiranye yali mu ggulu sitaani ng'etuweerera mu maaso ga Allah ejja kusitama buli kkubo beene besobodde okugenda nabo ebawerekere obanga yeekulembedde oba okutegedde osobola okutwala omuwala mulungi naye nga gwokulembedde oluusi oyinza okuvaako emabega oluusi oyinza okuba ku kkono ng'omukutu oba ku ddyo n'olowooza nti gwe omukutu empozi buli ne sserwanda ŋenda bazunza wallahi alazim ndaga nti abamu bwe nkulaba nga amalala mangi olina n'ensonyi gw'oba okulembera nga akawala kava emabega nti gwetunuulira gy'olaba ndaga gye tulaga ali mu maaso oba ali mu mabega oluusi ayinza okugamba nti gwe genda nze nzije oluusi abatalina nsonyi mugenda mwekutte ku ddyo ne ku kkono olwo mu kkubo yabatuuliddemu kati ebawerekera kamathali shaitaani idh kala lilinsaani okfur falamma kafara kala inni bariu bagenda okukwata mulungi ne muka omusajja nga haaji mukwano gwe yagamba assalaamu alaikum sainega nti inni bariu minka nkukomezza wano inni akhafu llah nze ntya allah mwabike mwe munamanya gye muna kade katambula bamukwata ne bamulya 10 kasa kamala oddukusuulamu nga kagamba inni akhafu llah mbakomezza wano mwabike nze ŋŋenze ogeruka naye bannanga kati haji tutese olwokomawo katemye era bagenda okabaga nti haji nokola kino nti saitwani yenkemye bane saitwani nga ddala mu butuufu yakuwerekedde nekutuusa kati etemye omulimu gwayo okukwabulira mu ssaawa envanyuma era wano oba ogenda okutema ettooke muba nayo negatema beebase mpozi omusajja akulaba kasita amala okugamba nti nakaga kisalamu aiku kabi nnyo kaga nti mukanye kaleka mutegeeragana bwoba olugudde subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhanaka rabbika